Era ngamba direct awandisa amakampuni asazemu mangu Buganda Land Board Limited eyewandisibwa mu 2025 as a private company ng'erimbalimba ensi ntino bebamu ne statutory body eya Buganda Land Board eya constitution era ndagira Commissioner of Land Regulation asazemu transactions z'ebittaka zonna ezakolebwa Buganda Land Board Limited. Twagala enkola y'okujoga Obwakabaka ekome ate ekome ku mayanja. Obwakabaka butuuse ku nkomerero n'ensonga y'amayanja. Azavvoola Kabaka, navvoola famire ya Ssaabasajja Kabaka, navvoola Katikkiro, navvoola abakulu b'Emmengo, navvoola ab'amasaza. Alina programu namba buli wa Sunday ku Radio esijja kwogera ng'ekimuteekesaako kuvvoola Bwakabaka omulimu gwalabika nga bukoze bulungi. Naye oluno bikomye kuba Obwakabaka bwasazeewo Mwami Mayanja ng'omuntu, si Attorney General, si ofisi ya Minister. Mwami Mayanja ng'omuntu, Mwami Mayanja atwalibwa mu mbuga z'amateeka. Ekisooka, Mwami Mayanja talina buyinza mu mateeka okukola biragiro ebyo. Ettaka ly'ekaazi kooti yasalawo ani nannyini lyo era n'esalawo nti ye Ssaabasajja Kabaka. Mwami Mayanja tayinza kwefuula kooti ejulirwamu kuba musango bwe gwasala Mwami Mayanja teyajulira. Ekyokubiri, Mwami Mayanja talina buyinza mu mateeka kulagira Registrar wa Company kuwanduukula Buganda Land Board yawandisibwa mu mateeka. Ate n'ekyokusatu yeekuba ndobo yasooka n'agamba ekitongole tekiriwo mu mateeka kati awo ebiragiro y'ate bakiwanduukule. Kitegeeza mu mateeka bwe kiri mu mateeka. N'olwekyo Mwami Mayanja twagenza okukizuula nga alabika aliko kyakongojja etayinza kola ki kutegeera. Imutwalisa mu mbuga z'amateeka. Ekisooka kwogera bya nsimattu. Ekyokubiri kukozesa bubi ofisi ye. Talina buyinza bulagira Commissioner and Legislation kusazaamu byapa, naye ebiwandiiko n'obujulizi bwonna tubifunye kyabadde agezaako kukozesa biwandiiko ng'amenya amateeka okukakaba muli wansi okumenya amateeka. Ekyo kiba okukozesa bubi ofisi ye. N'ekirala n'okugaba ebiragiro ebitali mu mateeka nakyo kisobola bulungi okuntwazisa mu mbuga z'amateeka. N'olwekyo ensonga za Mwami Mayanja kati Obwakabaka busazeewo ne Buganda Land Board yennyini omutwale mu mateeka kuba bw'owa ekiragiro ng'ogezaako okugamba abakuli b'eggwandiiso ly'amakampuni nti eyo kampuni mugiwanduukulule ng'ate tolina buyinza. Tulowooza ekyo waliwo obujulizi obumala obutwala Mwami Mayanja mu mateeka. Tunatuukira wiiki ejja Mwami Mayanja ajja kubaawera ennemba n'emisango gino. Obujulizi bwonna buteekeddwawo, obujulizi bwonna tubufunye, buli biwandiiko byonna tubifunye by'abadde akozesa ne vidiyo zonna tuzirina. Tulowooza nti waliwo omusango ogumala Mwami Mayanja okumutwala mu kkooti. Twagala enkola y'okujoga Obwakabaka ekome ate ekome ku mayanja. Bangi abazze nga bamufaanana naye tulowooza nti ye ssaawa ekome ku Mwami Mayanja.